n'okubaawo kidiridde enkumi n'enkumi z'abantu okukuŋŋaanira mu kisaawe okufuna visa era nga bangi ku bano babadde bagezaako okufuna visa z'eggwanga erya Pakistan. Embeera eno era evudde kukuba ng'abantu bano balagiddwa visa okuzifunira ku kisaawe mu kifo ky'okuzifunira mu kifo we zigabirwa bulijjo mu kibuga Jalalabad nga n'enteekateeka y'okuzigaba ebadde yaakaddamu oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya myezi musanvu ng'eyimiriziddwa olwa ssennyiga kolona. Okusinziira ku b'obuyinza mu ggwanga lino abantu bano bayitiridde obungi nga n'ekiddiridde kwe kutandika okwerinnyalinnya. Omubaka wa Pakistan mu Afghanistan Mansur Ahmad Khan ategeezezza nga bwali omunakuwavu olwa kino ekyaguddewo era nga batandisedde okunoonyereza ku mbeera eno nga bali wamu n'eggwanga erya Afghanistan olw'okuba nti ensi eno abasingayo basiraamu, abakazi basimba bokka ennyiriri n'abasajja kye kimu era nga kitebeezebwa okuba nga basinze okufiira mu Enjega eno babadde bakadde. Kumpi buli mwaka wabaawo abantu abava mu Afghanistan ne bagenda mu mawanga amalala nga bangi ku bano baba bagenda kulaba ku bantu baabwe okufuna obujjanjabi, okunoonya emirimu n'okwetegula ekibabu ky'entalo n'obutabanguko obuli mu nsi yaabwe.